akaseera kano nga buli Jonze Fred Makubya ndi muzukulu wa Lusimbi essira tugenda kuba tuiteeka olunaku olwaleero ku nsonga ez'ebyobulimi. Of course buli wakusatu essira n'amagezi n'okutegeera n'okunoonyereza tubiteeka ku nsonga ez'ebyobulimi. Abakugu abasinga mu kibuga Kampala oba obanoonya of course obasanga mu Container Village be balina obukugu okumanya kiki olina okukola olina kikola ddi era kigenda kukuyamba tutya. Bwe twogera ku nsonga z'ebyobulimi nsonga mpanvu nnyo naye essira tugenda kuba tuliteeka ku ttaka ate wamu n'ensigo. Abasinga mugamba muzukulu wa Lusimbi nakozesezza ensigo bwe ziti gundi n'afunamu ate nze saafunyeemu nakozesa eddagala bwe liti n'enfunamu ate luli saafunamu ettuufu ddagala kyekisaamu manya nti ati n'eddagala lyettuufu ye ate ensigo kwegamba ensonga z'ebyobulimi nsonga nga zinyo naye we tugenda okuba nga nate tuteekeko essira. Twegatteko ku social media platforms of Facebook and Twitter, of course ne ku YouTube tekamu Uganda tukole tusobole okuba nga nate tukubaganya ebirowoozo ku nsonga ezinaatuyamba okukulaakulanya eggwanga lyattu erya Uganda. Chairman Joy Katoma Yanja ye ssentebe w'abalimi n'abatuuzi b'eddagala wano mu masekati ag'ekibuga ekikulu eky'e Kampala. Gwe tuli naye musajja mulimi ate era eddagala alitunda kwegamba byonna byonna abitegeera era abimanyi. Chairman nsanyusa okulaba. Nange ssebo. Buuza kuba tulaba nate ate twongere okusomesa eggwanga. Bassebo ne bannyaba batulaba twesimye okubeera nammwe olwaleero mu pulogulaamu. Naye abatabaze n'olwekyo nesimye okubeera mu pulogulaamu eno ey'ebyobulimi, pulogulaamu enkulu kubanga tewali atalya okulya buli omu akwetaaga. Weewaawo kale ndowooza Chairman Joy Mayanja Kato tandike ku nteekateeka tutandikire ku ttaka bika by'ettaka ki bye tulina yes baba tubuza tugaa tulina kino kino ebintu bikyuka obudde gye bukoma okubanga butambula tutandike ku bika by'ettaka. Obulimi bwa Uganda kati we buli amataka ag'emirundi gonna tugalimisa gye buvuddeko ng'abantu banoonya ettaka ddungi lye tuyita erya black oba eribeerawo nga lya kikuusikuusi eribalako ebintu. Naye ennaku zino bwe tugenze nga tweyongera obungi nga n'ekigendererwa kufuna mmere. Naye omulimi omutuufu mu kintu ky'ettaka kiwanvuko naye kitulina okumanya nti bye tuvuddeko omuntu bw'abadde alima ng'anoonya awantu we n'asaawawo ensiko n'alimawo ng'era ebyo bye tuyita ettaka ettuufu. Naye nga bwe tulaba nti kati ettaka buli wamu tulimawo olw'obungi bw'abantu obweyongedde ekikulu ekiri mu ttaka omuntu ng'anaalima kyalina okutunuulira kwe kuba nti agenda kuliisa. Era emirundi egisinga tutunuulira abantu abayingiridde okulima n'alima n'atafunamu. Emirundi egisinga kiyinza okuva waalimye kubanga abantu balima ku ttaka ery'oluyinja eryaleetaaze okuliisa. Tukimanyi nti ettaka ery'oluyinja liba limyufu. Bw'otunuulira ettaka ery'entobazi lye balimamu emirundi egisinga teribaamu mmere bulungi. N'olwekyo omulimi omutuufu buli ttaka lyagenda okulimamu ekikulu ekiriko kiri kimu nti alina okuyiga okuliisa kw'ettaka kubanga bw'otaliisa oyinza okwesanga nga by'olimye tofunyeemu. Era waliwo ekibuuzo ekyambuzibwa omwami omu yali mu kyayira ng'azze wano okulaba nnima gye tulima n'aŋŋamba nti lwaki mu nsi ezisinga okulima ennaku zino balima mu eka emu ne bajjamu ebikungulu ebiva mu eka zaffe wano 5. Ansi yali entuufu yali yakuddamu wano tetunnayiga nkozesa ya kuliisa ttaka tulowooza nti ettaka bwe tulisanze lirimu ebiriisa. Era abantu bangi nnyo balimye wano ku mataka. Amataka ne gabaleetera okuva mu by'obulimi kubanga teyasooka kufuna magezi nga gano ge tuwa bano abatulaba olwaleero nti ettaka lirina okuliisibwa terikyalina bugimu bwe tusuubira so nga n'obulimi obukola ssente tulina okuba nga tuliisa ate nga tufuuyira. Kiki ekijjamu obugimu mu ttaka nga bw'otegeezezza? Okusooka kwa byonna Katonda kasookedde atonda nsi tewali amanyi myaka Katonda we yatondera nsi kubanga n'abagenzi bawandiika bateeba buteebi. Abantu abaasooka baafa n'emirembe egiddako ne gifa ekitegeeza n'ensi gye baatonda egenda ng'ekaddiwa. Bw'otunuulira okutondebwa kwa nsi eno kwali kwa bibira. Ebibira bibeerawo mu kulya mmere gye bisanze mu tulima tusangawo ensiko ng'eri ebintu ebiri mu ttaka wadde nga bwevunda efuba nezaako ku bugimu obutonotono. N'olwekyo mu kulima ettaka likaddiye. N'olumu we tuyita nga wapya osanga nga waliwo abantu abaasooka okulimawo naye ne bagenda oba baafa oba baagenda oba nga kitutte ekiseera kiwanvu.
n'olwekyo okukaddiwa kw'ettaka kuvudde ku kuba nti abantu balimye nnyo ettaka ne likaddiwa tewaliwo osanga nga wantu tewabeerako bantu. Ekyewuunyisa waliwo omwami mukwano gwange yagula ekibira ewaffe ye Kasanje, nze nakula nkiraba nga kibira, naye bw'atandika okukisaawa bakirime n'asangamu ebijja bwe baali balima ne baziikula amagumba g'abantu. Ekitegeeza ne bye tulowooza nti bibira mu mirembe egyasooka eyinza okuba nga waliwo abantu abaabeerayo ne bakozesaayo ettaka ne liba nga lifuuliddwa mu kyo ekiriwo nti ne bw'oba ng'ofunye awantu nga nsiko kimanye nti ettaka terikyali ggimu likaddiye, amakulu gaakyo kuliisa tusobole okufuna mu byobulimi. So ogenze n'ogamba nti awamu osangawo amalaalo n'omanya nti mu biseera ebyo of course abaaliwo bo baali balina ensonga gye bakozesaamu ettaka eryo. Tulina enkozesa y'ettaka embi gwe gy'ogamba nti waliwo abantu abalima naye ng'engeri gye bakozesaamu ettaka ngeri si ntuufu oba ngeri nkyamu. So bikyolooza abantu bibakola ku ttaka ne limaliriza nga ettaka lifudde nga n'obugimu obwandibadde bulibeeramu tebukyalimu. Senga otunuulira ebitundu ebisinga mulimu ebitundu nga bw'onoogenda mu bitundu ebyeno erinnya ligenze naye mu bitundu kale ebiyina ettaka nga limpi si ppanvu, weesanga nga ettaka eririko erya bbulaaka libaako ttono ng'ettaka eriddako limyufu. Tukimanyi bulungi nti ettaka erimyufu temutera kubeera bintu okuleka ebirime ng'ebyemiti. N'olwekyo senga omuntu alima mu ttaka eryo erimpi eribaako erya bbulaaka erimpi, ekitegeeza lyesitaaga okulima ng'olifuula oddire erimyufu oligatte n'erya bbulaaka osobole okusobola oddirimako. Naye era bw'omala oddigatta n'ogatta erimyufu lino eritalimuako n'ogatta n'erya bbulaaka, ate kyetaaga okufuna ebiriisa lisobole okuba nga ettaka eryo lizuukuka liddemu amaanyi. Tukimanyi bulungi nti ne bw'oba osimye ekinnya kyakusimba mu kitooke, singa otuuka mu ttaka erimyufu ate kiba kikwetaagisa okuddira ebigimusa obigatte nali nettono erimyufu obizze mu kinnya mu ttaka osobole okuziikusa ettaka okulima. N'olwekyo tetuyinza kukozesa kigambo Uganda weetuuse mu byobulimi nga tugaa nti ettaka wogenda okulima ddungi, kalibe lya kibira, kalibe eriwanvu lye tulabye, kalibe erimpi, amakulu agalimu twetaagisa okuliisa ettaka n'oddizuukusa kubanga ettaka lyakaddiwa. Tulina abakozesa tractor n'omulaba tractor nejja n'eriyitamu n'erifuulafula. Kibagamba nti ekyo nakyo olumu kya bulabe. Simanyi gwe ng'omukugu agobera ensonga zino kyoyinza kujoogerako. Okulimisa ebyuma tetuyinza kitegeeza nti kya bulabe. Okulimisa tulakita kyanguya mulimu n'okola mangu. Naye tulakita ennaku zino za mulembe. Tutera okugamba abantu nti tekinologi yeeyongedde mu buli kintu. Bw'atulaba era atuwuliriza gwe tonnazuukuka kumanya tekinologi waatuuse. Bakoze enkumbi ku tulakita ng'oteekako ekabala. Ne bakola enkumbi ng'oyungako ekuba, ne bakola enkumbi ng'eyiwamu bigimusa n'ebitabula mu ttaka, ne bakola enkumbi ng'esiga, bakoze ekoola, bakoze efuuyira, zonna ziri ku tulakita. N'olwekyo tetujja kwekwasa nnyo tekinologi wa bintu ebyo nti afuulafuula ettaka n'alyonoona oba n'aleetawo ekikyamu mu ttaka. Ettaka ekikulu kyonna ekiririmu bwe tuba tunaalima tufunemu tuyina okuliisa tumanye nti tuzizza obugimu mu ttaka tusobole okukungula ekiwera mu kintu kye tuba tulimye. Tulina abalima ekintu kyekimu. Januari n'alima binyeebwa mu ttaka lyerimu, Februari omwaka ogujja n'alima binyeebwa mu ttaka lyerimu, mwaka gwe gumu Monday, Friday, January, December ng'alima ekintu kyekimu. Waliwo abagamba kirungi, abalala bagamba ate kirina obulabe. Gwe ensonga eno oyinza kugyogerako ki? Mu byobulimi tekiba kituufu okulima ekintu ekimu ku ttaka awamu emirundi ebiri. Ate leero kye kiba kimpadde amagulu, lwaki sikiddamu? Bw'otunuulira mu kutondebwa kw'ensi eno, Katonda buli we yatonda n'ateekawo ensiko yateekawo emiddo egy'enjawulo. Naye bannaffe abatamanyi bino, buli muddo gubaako kye gujja mu ttaka ate omulala ne gukizzaamu nga kyo gwe kirya. N'olwekyo singa oddira kasooli n'omusimbawo leero n'omuzzaawo tasobola kukubalira nga bwe yabala mulundi gusooka. Ekitegeeza kiba kitegeeza nti kasooli ebiriisa byasanzewo abiridde n'abimalawo. Twetaaga okuteekawo ekintu ekirala kizzeewo biri bye kirya kasooli byalya ate kyo kijjewo kasooli bye yataddewo. Kyova olaba bwe tulimawo kasooli omulundi oguddako kiba kitegeeza nti tugenda kuzzaawo ebijanjaalo. Bwe tuba twalimawo binyeebwa emirundi egisinga kiba kitegeeza nti tugenda kussaawo kasooli. N'olwekyo abalimi gye bavuddeko emabega eyo babadde balimi balungi lwakuba nti babadde tebalima bintu bya bizinensi.
babadde balima ennima yaabwe nga balima bintu byabwe byakulya waka kyova osanga nti omuntu w'emabegako eyo myaka nga 2 gye tuyiseemu bw'abadde asimba kasooli ng'asimba kasooli nga mutaddemu ebijanjaalo bw'abadde asimba ebinyeebwa ng'asimba ebinyeebwa nga bitaddemu kasooli ekitegeeza kasooli ateekawo ebinyeebwa kye birya ate n'ajjawo ebinyeebwa kye bitaddewo bisobole okubeerawo n'olwekyo mu bulimi tekyetaaga kujjawo kintu n'okizzaawo mirundi giwera 2 ate ng'olumu mu nkola ey'okuliisa kituyamba n'ozzaawo ne kisobola okubiikinga naye oba era okozesezza bigimusa oba ebiriisa mu ttaka okwefaananyirizaako na biri kye byalikoze. Okay. Kale basaba ne banyabo gwe buba akatwegattako ono chairman Joy Mayanja Kato y'ensonga z'ebyobulimi n'ebyobulunzi kasoba ng'oyogera ku byakulima n'ebyokulunda of course ye byasinga oba byakuzaakola ate era gy'emirimu gyawangalira on a daily basis. Tuli mu kutunuulira of course ennima ey'omulembe guno gwa bulijjo kye tulowooza nti abasinga kumwe mulima neweebuza nti leero lwaki nfunye ate leero sifunye ne tuteekamu ebigimusa ebyenjawulo nayo ne bikolera enkya ne bitakolera so ze zimu ku nsonga zetugendezaako okulaba nga tumulungula okusobola okulaba nti ate nammwe abenyigira mu mirimu egifaanako bwe giti muganyuma yogedde ku ndiisa mwaba tuguze eddagala leero nzigyewo siggwe ng'omuntu leero nzijja mu container village nompa eddagala ne linkolera leero nompa eddagala ne litankolera leero nempulira nti no lya feke poliisi teva wammwe leero ekutte lino tuufu leero lino kyamu ensonga y'ebyeddagala yo eddagala okuba nti lino kyamu lino si kyamu ntegeererawa era mmanya ntya nga tetunnatuukana ku nsonga eyo tugenza okujja ku mpewo kati nga mbala kwogera n'akulira agulikalikyo poliisi ne bainspekita kuva minisitule y'ebyobulimi ensonga gye tuliko enkya tulina olukiiko olw'abasuubuzi bonna abatunda eddagala ly'ebyobulimi ensigo n'ebintu ebirala amakulu agalimu twagala nnyo olukiiko lugenda kubeera just for information abatulaba ku Juba Plaza ku Container Village. Okay. Amakulu agalimu nti tekinologi watuuse yeeyongedde nnyo mu byobulimi mu nsigo n'eddagala ate nga abatunda ebyo tebafubye kuyigiriza muntu akozesa kintu ekyo emyaka nga 2 emabega tubadde tutabula eddagala lyonna nga tukozesa miruzi 7-8 mu litas 2 ez'amazzi olwaleero we tujjidde ku mpewo nga tuyina eddagala otabula n'emiiru emu mu litas 2 ez'amazzi n'ofuuyira ennimiro gyo naye obuzibu bwe tukyayina nti abantu abakwatibwako tebafuddeyo okusomesa muntu akozesa ddagala nkozesa ya ddagala eryo wadde nga waliwo n'ebikyamu tetujja kiwakana naye eddagala sayansi bw'oba tokozeseza bipimo bituufu lifuuka effu nga teddamu n'olwekyo mpise bakomisona okuva minisitule ya agriculture n'abagriculture poliisi tusobole okulaba mpenda ki ze tuyinza okutema okuyigiriza omuntu akozesa eddagala bw'alina oddikozesa okulaba nga tafiirwa n'ekirala omulembe gwe tuliko tuyina ensigo nnyingi ze tuyita hybrid ava mu mawanga ag'ebweru n'omulala n'ava wano tuyina okusomesa omuntu ddi lwakozesa hybrid tuyina okumusomesa kitundu kye ettaka lyamu lifaanana litya asobole okugula ensigo zino zatijja nazo ezazze kubanga bano abazireeta bakozesa birango naye nga tebafuddeyo okusomesa muntu akozesa kintu ekyo n'olwekyo wadde nga mulimu eddagala ekyamu naye nettuufu balikozesa mu bukyamu ne liba nga lifuuse ekyamu ate ne bataba basobya kubanga abalina okubasomesa tebabagambye era nga 25 omwezi guno Kabanyolo University Farm ey'Amakerere branch y'ebyobulimi wategeseeyo okusomesebwa abantu abadiiringa mu bino ebyobulimi abalimi n'abatunda eddagala era nga bafuna ne certificate ekigendererwa mu kino nti omulimi akozesa ebintu bye batunda abeere ng'afunamu era bw'abazza okugula ekintu akigule ng'amanyi bw'agenda okufuna ne bw'agenda okikozesa aleme kufiirwa. So mwe tudda mu nkozesa because ffe tujja mwe tubagulako simanyi oba olumu mufa kasente nongamba genda otwale so biki bye neetaaga okumanya munda nti bino gwe makulu yazze oguze eddagala bweti ne bwe biti bino bye weetaaga okuba nga nate omanyi. Ekisooka kyennyini eddagala ly'ogenda oggula olina okumanya nti ddala lye ligenda okukola ekintu kyenjagala. Kyova olaba ku mulembe guno gwe tuliko waliwo eddagala nga likoola ebinyeebwa naye ekyewuunyisa terikoola bijanjaalo
waliwo erikoola kasooli ate terikoola binyeebwa. Kaakati ekitegeeza ne mu by'obuwuka waliwo lyoyinza okufuuyira. Tuwe ekyokulabirako kyamaani. Omanyi tulina abatulaba nti bw'oŋŋamba nti lino likola wano terikola wano. Tuwe ekyokulabirako because bino obimanyi by'otunda ate by'obeereramu on a daily basis. Ekyokulabirako waliwo ekika kye tuyita maize plus kikola kasooli naye toyinza kitwala okikozesa binyeebwa. Kati waliwo ekikola ebinyeebwa pinasi toyinza kitwala okikozese kasooli w'omukoza yenna omukaza. N'olwekyo mukyo nkubiriza bannaffe bano abatulaba abalimi n'abagenda okutandika okulima nti we tutuuse ku mulembe guno kikulu nnyo okumanya kiki ky'oyagala okukola. Emirundi egisinga abantu balina amannya g'eddagala ge bakwata gye tuvudde walingayo amannya nti ambushi lawunda kubanga bazze bagala beeraga bakoledde. Nze nina n'ebika by'eddagala by'essaasangawo kasookedde nzaalibwa bye bayita simanyi ekigambo kigenze naye batera nnyo bibuuza. Eddagala eryo bagamba lyalinga lya simanyi gamatokisi lyalinga ddagala nga litabuuka naye osanga omuntu najja nga kyabuuza. Ku mulembe guno bwe tugenzeeko bw'otunuulira mu container village abaleeta eddagala bali 37. Bw'oba oleeta eddagala 37 be balina certificate waliwo abatunda na okay n'abaleeta naye mukyo bw'ogenda okitunuulira buli aleeta tayinza kuleeta linnya lya munne nga bw'onoogamba nti ndeese raawundaapu sekalaala amuleese ne kato bw'oba oyagala okuleeta ery'omuddo oleete raawundaapu tuligestalinga amannya ag'enjawulo era n'okola ebirungo ebibyo okuvuganya ku munno kubanga tuli mu nsi ya kuvuganya n'oleeta eddagala ng'eriryo ddungi okusinga ku lya munno. N'olwekyo nze nsuubira munnaffe abagenda okulima kye twalikoze tubeere nga ffe abantu nga tulwadde kwe kutwalira omusawo obulwadde obukuluma ye n'awandiika n'amanya ddagala gundi lye ligenda okujjanjaba. Bw'oba n'ennimiro yo nga tugenda kufuuwa muddo jangu n'ebika by'omanya ebiri bw'ogenda okufuuyira. Oyinza ogannina lumbugu n'olumundi oli n'amanya nti ebika by'omuddo guno bigumu alina kutwala ddagala bwe riti era n'oyambibwa okufuna amagezi kubanga agenda okufuuyira ssere tafuuyira miruzi zezimu nga gwagenda okufuuyira olumbugu. N'olwekyo bwe tuba tugenda okulima tufube okwebuuza ku bantu abali mu maduuka oba bali mu bintu ebyo bye batunda eby'obulimi tusobole okugula nga tutegedde kye tugenda okukozesa tuleme okufiirwa. Emirundi egisinga abantu baleese mu ofiisi emisango gy'eddagala naye bw'agenda okuleeta ng'agamba eddagala ffu ne weesanga ng'eddagala lya isefu bwe yagula eddagala teyabuuza ki kyagenda kukolako era mu butabuuza kyenooza nti nammwe buvunaanyizibwa bwammwe nze ku dduuka bino nze basindise ntigenda ogule bwekiti kyenooza nti buvunaanyizibwa bwammwe olumu naffe otusomesa nduga kino kigenda kukuyamba bwekiti ne bwekiti. Ekyobuvunaanyizibwa bwaffe ffe abali mu maduuka okunnyonnyola omuntu aguze naye mu Uganda tukyalina ekintu kimu omuntu bw'ajja okugula ekintu ajja amanyi. Olaba ne mu ddagala ly'abantu oli agenda n'awulira nti ssenyiga nnumu oba musujja n'agenda n'aganjagala kamakuyu agweyinza ogenda mu katale nga tomanyi kya ate ogenda obeera n'ekirowoozo nti njagala kino ne kino. Nkubiriza bannaffe bano abatulaba abagenda okulima nti ebika by'eddagala leero bingi. Bw'oba ogenze nga oyagala okulima obutafiirwa tumenyereyo badde kirungi nnyo okutunuulira ebika by'eddagala by'ogenda okugula. Bw'otunuulira ennaku zino luli bwe twabanga tulima emabega gye tuvudde ng'omuntu akwata nkumbi n'alima okumala emyezi 3 ategeka ennimiro w'agenda okulima. Tekinologi bwe yeeyongedde omuntu agenda okulima katutunuulire nti agenda kulima kasooli agula buguzi ddagala n'afuuyira omuddo ne gukala n'asimba. Ate ffe abalala abali mu ddagala nga tulima tetukyalinda kumala kufuuyira tulime tugenda mu nsiko ne tusimamu layini zaffe n'osimbamu kasooli olwaleero bwe waba tewannayita nnaku 3 n'ofuuyira eddagala ettuufu omuddo guba gukala nga kasooli amera. Omuddo guba gulowooza okumera nga kasooli ali maviivi. Ekitegeeza mu lulimi lw'obulimi obw'ennaku zino oba wakwata sizoni y'enkuba ey'ekiseera ekyo kubanga buli lw'olinda ng'enkuba etonnyosa okofuuyire oluvannyuma olyoka osimbe ekitegeeza sizoni egenda kuyitako. Ennaku ezo twali ekawanda nga basomesa abantu ne batubuuza ekibuuzo si bantu ffe twali abatunda ebyobulimi ne batugamba lwaki omuntu alima kasooli n'abawa amalibu. Olwaleero naawe mwami Makubu oyinza okuba tokimanyi ng'ogenda kitegeera kati kubanga nange nali sikimanyi. Twagenda mu nnimiro nga batusomesa bye tulina okusomesa bano bannaffe abatulaba
ekireeta kasooli okuba ow'amalibu si ku kika kya kasooli ekiva ku ki buli lw'osimba leeti ng'enkuba eweddeyo kasooli atuuka okuleeta oluyange n'aluleeta mu musana n'aba nga talina biriiso oba mazzi galeeta kasooli oli kubaako mpeke ekitegeeza atandika okukaka embeera y'amazzi g'alinamu ndaleeta kasooli nga mpeke za malibu. So n'ekiseera oba n'olunaku lw'ensimba nakyo kikulu nnyo ku nsonga zino. Mu bulimi obuliwo kati obuli ku mulembe obulimi obw'amagoba olunaku lw'osimba ekintu olunodduwandiika n'omanya ennaku z'ogenda okukungulirako. Bw'otunuulira ebirime ebimu nga wotameroni, bw'otunuulira ebirime ebimu nga kasooli biwandiikiddwako ennaku z'olina okukungulirako. Oyinza okulaba wotameroni nga bamuwandiikako nti tumunogera ku nnaku 9. Era wano mu bintu ebimu ekivuddeko ku binoga nga bito kwe kuba nti abantu tebagoba lunaku lwe yasimba ate tebamanya ddi lwalikungu. So bw'oba osimba mwezi nga gwa 10 n'omanya nti etwala emyezi 3 omanya nti Desemba waggwerako bw'ati. Mulimu n'eziyisaamu mu myezi 3 ennaku 5 n'omanya nti ekintu kino nze nga kituuse bwe nkitereka tekijja kuvunda so n'ekyokulya nga kibisi kijja kuba kikoze sukaali waakyo. Okay, so ze zimu ku nsonga zetulowooza nti nate nkulu. Njaga tumalize ensonga y'eddagala Chairman Mayanja Joy Kato of course okuva mu Container Village. So twogere ku nsonga ya usage. Mwe ng'abawangalya mu Container Village ffe tujja ne tugula nga tulina endowooza zaffe nammwe nze kyebadde ndowooza nti nammwe buvunaanyizibwa bwammwe mutusomese nti kino kiri bwe kiti ne bwe kiti era olina kikozesa bwetuti ne bwetuti ne nammwe mutuwa buwi. Ekigambo ekyo kisinga okujjira nti omuntu aveeka najja nga zeggula ddagala oba nsigo. Kaakati emirundi egisinga omuntu bw'ajja n'erinnya lye n'akugamba nti njagala wiidikiriya aba muzibu okukyusa okumukyusa omugambe nti jangu ogula ekintu kino. Naye emirundi egisinga nze nga bwe ndi mukulembeze waliwo ebintu byendabye era nembiwandiikako kubanga mwami Makubu yannafuuse muwandiisi wa butabeera abalunda enkoko n'abawandiikidde akatabo akalungi bayige okwerimira ebirungo by'enkoko bayige okwerimira kasooli bayige n'okulima ebintu balekeraawo okugula ebintu ebiva eneezalandi wadde nga weebiri tubitunda naye bayige okulima ebintu kubanga abalunda enkoko bakola bizinesi nga bakolera ffe b'amaduuka tebafunamu alowooza nti nekyattu ava bweru bino ebintu ebimu bye tutunda ng'ebirungo middo n'ebirala bikola ebiva ku byokulya. N'olwekyo omuntu bw'aba azze okugula bw'ajja n'erinnya aba muzibu okukyusa naye bw'ajja nga zaabuuza aba mwangu okukyusa. Bw'otunuulira ekintu kya kasooli bannaffe bano abatulaba basaanye okumanya ennyo. Bw'otunuulira kasooli ng'ava e Kenya alina ennamba eziwandiikiddwako mu ntobo ya pakiti. Oyinza okusanga nga kuwandiikiddwako 207 pakiti endala newandiikibwako 23 pakiti endala newandiikibwako 210. Kati abantu ba Kenya kye baakola baapima amataka ne bamanya nti ettaka eriri e Kabaale lijja kubalako kasooli namba 207 ne bamanya nti ettaka ly'e Luweero lijja kubalako kasooli namba 203. Ebyo bo babimanyi. Naye obuzibu obuli wano nti omuntu bw'ajja agula kasooli tayinza kubuuza tayinza kubulira kitundu gy'avudde ajja agula kasooli n'olumu ayinza okugula ng'asinzidde ku bulango. Ennaku zino nina obulango obunsanyusa obulanga kasooli omu era nali njogeramu ne bannaffe abamutunda ngamba abantu abamu tebajje n'amajambiya obulango nga tuyitiridde okubalimbiramu. Nange ndowooza kansooka empiseewo obulango bwennyini si buli obwabali naye kampiseewo obulango. Of course abatulaba katunulemu katona bwe tukomawo tugenda kumaliza ensonga ya kasooli but most importantly tunulye n'ensonga gye tuyise ey'ensigo. Buli omu akozesa eno n'akozesa eno ne kampuni ezireeta ebintu ebifaanako bityo mu Uganda nnyingi. So kiriwo ekituufu kiriwo ekikyamu ebyo tugenda okubanga nate tutunulira mu kitundu kyaffe ekyokubiri.